Kati juweze emyaka etano mucha eyalisabalabirizi ekkanisa ya Uganda eyawummula omugenzi Livingstone Mpalanyi Nkoyoyo ava mu bulamu bw'enseno era nga leero ajjukiddwa mu kusaba okubadde Namugongo. Omukolo guno gutandise na kulambula kifo ewazikibwa Ssaabalabirizi eyali yawummula okumusabira ssaako okussaako ebimuli. Oluvannyuma bano balambudde omulimu gw'okuzimba Namugongo. Bino byonna nga biwedde omukulembeze w'eggwanga atendereza emirimu ejakolebwa omugenzi mu kanisa ya Uganda ng'obubaka buno busomeddwa minisita w'amasannyalaze n'obugagga obw'omuttaka Ruth Nankabirwa Sentam. Nkoyoyo ran his race very well and also fought a good fight. Like I always say, what matters most is what you do while on earth. Ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda Dr. Steven Kazimba Mugalumbowa naye atenderezza emirimu ejakolebwa Nkoyoyo mu kanisa kubanga girabika buli wamu. I remember him as a hardworking man. Mujjukira ng'omukozi kayingo. I remember him as a man of vision. Mujjukira ng'omuntu eyafunanga okwolesebwa okw'ekitalo. Now and again he had something new. Kazimba akowodde bannayuganda okulekanga omukululo olukibayambengako okujjukirwa nga bavuddewo. Jjajja w'obuyisiraamu omulangira Dr. Kasimu Nakibinge Kakungulu naye ayongedde eddoboozi lye kugabalala mu kujjukira ebirungi ebyakolebwa omugenzi. Teyabuliranga bakulisitaayo bokka, wabula yabuliranga abantu b'eggwanga lya Ferino Uganda. Yali musajja mugazi with a vast brain. Ono agamba nti Nkoyoyo yali teyekuluntaza kyokkanga yalinga wa buli omu ekitiibwa. Muyajjanga siriwo ne bankubira bukubizi nti omunene ali mu kitundu. N'empapa ne musanga ng'asinkanye obwana bw'okukyalo banyumya. Naye ne mugamba nti abo badde onyumya nabo ki? N'agamba abo nno balimu emboozi, emboozi. Naye nga bagamba emboozi sibalaba mu mboozi eyinza kukwatagana muntu. Omumyuka wa ssentebe wa NRM mu buvanjuba bw'eggwanga era nga ye ssentebe w'olukiiko oluteesiteesi olwa Namugongo ow'omwaka guno Captain Mike Mukula agamba nti Nkoyoyo kye yakola tekikolwa mu TTZ. Kiragira ddala nti no Archbishop Nkoyoyo yali akwata ku buli muntu yenna ku mutima ku muntu yenna. Kino kiragira ddala nti no ab'eddiini balina okuyigira ku ye. Enkola y'omuntu y'obuntu obulamu ng'ayagaliza ng'ayagala enkulakulana.